Echama zibachitango mkono ukulimu sente kunyuma. Kunyumi anga siku wezi tademu. Nzenjabi gaba. Echama zimashije chitu chimu. Ye. Mwana wangu nyenyeze chi watu tauba ya ancha. Ye. Kubanga. E. Chino suchiraba anga ku. Wanamane kasiru wa yogede. Nagambatia. Kino kithufu. Kino kithufu. Echama zima mwana wangu ye. Ye. Mwana wangu wobu wala. Mwajitata. Mburiza kubagenya abo. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanso kwala baba sewo. Kali banyabo. Sanso kwala baba nyabo. Kali nyabo. Mukurika makuru. Raisem. Eradde basewo. Eradde nyabo. Eradde banyabo. Eradde nyabo. Era mukurika makuru. Bwatyo ndo bwatyo yebo abuzekeje yamanyi okogera oluzungu. Oluganda lumusumbuwa. Masha Allah. Masha Allah. Mukurika ba kafe Botswana. Ka emi wa kimukwe mungalo tuba Botswana tetubudewa. Baada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutambuzi. Wampa kitange. Saidi yoteli Shekhe akwatibwa mahaba kugamba nti ono kamuwowe taliyo naye mumuwere wanoka te sawa zino ekyamazima kitange Saidi eno nayise ne byasema dubanji aha robe byalo byali gomba abana bangabo balabi mbalaba kitange ono asoka ekyenguru yakulire dwaliro lyensambya bamukubire mu ngalo Oyaja tigora boyo bokubiri yakava ku umura bamuongere na yengalo namba 3 omulabyo oyo omwetegereza sinza kwetegereza bana bo daddy mulabye bulabye omulabye bulabye eramba de mayiti omwetegereza tambula mpola mpola ofurube nedda oyo ndogora ba eje ekampe kutano olabawo ekawempe kutano ndabawo botobotu waguru kukalina Eduka ebyembugo eririya. Ye. Mwakola. Yakola ku byembugo. Yakola ku byembugo. Mukawempe. Mukawempe. Bamukubire mu ngalo. Oyo asemba yogola. Ye. Akola wa mama fina. Ebulenga. Ebulenga. Naye malayo bonna banyirira. Sina kye ngamba kitange. Oyina ky'ogamba. Okujjako ono abigaba. La babiga wa fanana. Barakallahu fiikum. Fiikum barakallah. Oyo mwana wango yajate yakapa ku umura. Ne salamu ye nyini senga seka yavudde yeddawo naganti ayu salamu njuguzi. Na yiye ya rabbi bo. Ekyamazima nayise ne seka usama na yachi ali muuzu. Achali muuzu yageze funa uzu. Yeah.